Somebody shout hallelujah. Somebody shouting amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, njagala kuwulira omuntu agamba nti amen ng'ogikubira waggulu nnyo okusinga ku yange. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey. Sitani atalia mama yake, sijui kama yeye alikuwa na mama yake. Haleluya, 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 haleluya. Hey. Oh, ngambira Farao ndinalokoka, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. Oh, ngambira Farao nze nalokoka, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. Ngambira Farao nze nalokoka, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. Oh, ngambira obupangisa tyobo nze mbuduse, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. Ngambira Farao nalokoka, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. Oh, ngambira zedwadde nze nalokoka, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. Oh, ngambira Farao nalokoka, sitarudi nyuma nze ngenda Kanani. This is morning breakfast. Nendowooza olwaleero ne bwe nnyimba buyimbi kiba kimala. Morning breakfast ebeera ewedde. Nkwegayiridde ekibadde kyakwata, ekibadde kyakusiba. Ku makya ga leero tugenda Kanani. Teri muntu kusigala eri Farao. Bw'abadde akyali e Misiri, yimusa emikono gyo oteeke oyogere ebigambo bino game nti nze nkoye. Nkoye sitaani. Ogambe nti nkoye ki? Nkoye sitaani. Buli ekibadde kyakwata kite. Tuli mu spiritual warfare this week. Wakati mu morning breakfast, naye ng'olutalo lwe tulwana luno laba si lwakuba nti olidde nnyo kuse, si lwa mmere. Ekyakwata mu nsi ey'omwoyo nga bwe nagambye eggulo, era ekikijjawo bato gye tulimu eno mwoyo. Tuyina kugenda mu maaso ga Mukama ne tumugamba nti ekimala kimala. Kyova olaba Sitaani olina omulaga nti tokyadda gy'ali era akudduke naawe omudduke. Tunayenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani abange, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani. Eye wa Farao tumudduke, tugenda Kanani. Tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani. Eye Misiri tudduseeyo ffe, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani. Oh, tugenda mu bizinesi zaffe, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani. Tugenda Kanani, tugenda Kanani, tugenda Kanani. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, Katonda nkwebasa olw'amakya amalungi. Weebale omusumba omulungi, weebale taata, weebale gwe abukeesezza, weebale atuwadde amakya amalungi. Ebyawandiikibwa byogera mu kitabo kya Dawudi ekya Zabbuli eya 30 nti amaziga gabaawo ekiro naye essanyu lijja bukedde. Mazima gano ge makya amalungi Mukama. Era wakati mu kusaba kuno kwa morning breakfast osisenga n'omukyala n'omwami abadde ayina ebyo ebyamukwata, ebyamusiba, ebyamwezingako birikwata Mukama. Wakati mu kuyita mu kiro kino ku makya ga leero Mukama okole
obujulizi omusanyusa omunaazeeko buli ekyali kyamukwata. Katonda ow'ekisa ye gwe Katonda waffe ajjudde ekisa n'okusasulwa. Ekyawandiikibwa kye tuzze nakyo Mukama wakati mu morning breakfast eya leero ekivudde Ebulaniya essula ya 12 olunyiri olwa 29 lugamba nti kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Katonda ow'ekisa ye gwe omuliro ogwokya ogutayokya muntu, ogutayokya ngoye z'ayambadde, ogutayokyako nviiri, ogutayokya bigere bye, ogutayokya mumwa gwe. Naye Katonda ow'ekisa gwe Mukama Katonda waffe ye gwe muliro ogwokya ebyo byatukwata, ogwokya obwavu, ogwokya obugumba, ogwokya Mukama ebyo ebiremesa omukyalo oyo n'omwami okuva ku levo eyo gy'aliko okugenda ku levo endala. Ebyo byamukwata n'alemera mu muzigo ava mu guno agenda mu guli. Era bw'ayimirira mu ssaala n'asaba n'agamba Mukama singa ompadde ssente ezisasula omuzigo landiroodi gwammanja. Katonda ow'ekisa ekyo ekyamukwata n'obwongo bwe ne bukikwata n'atandika okuba ng'alowooza kuva mu guno agenda mu guli. Talowoozayo kusaba ssaala emujja ku levo gy'aliko agende yeezimbire maashoni ye. Mukama nkwegayiridde wakati mu kusaba mu kumakya ga leero sisinkana omukyalo oyo ekyamukwata Mukama okyokye kimuveeko Mukama ekyamukwata okyokye. Tulumbagana buli ekyakwata omukyala n'omwami, ekyakwata olubuto lw'omukyalo oyo, ekyakwata olubuto lw'omukyalo oyo Mukama nga kati ali mu bufumbo bwe. Naye Mukama omukyalo oyo tafunanga kuzadde weewaawo ng'ali awo naye ng'embeera gy'ayitamu yeewuunyisa tetegeerekeka. Naye yennyini agamba oba kiki ekyamubaako. Asabye ebbanga Katonda ow'ekisa naye ng'ekikyamukutte kigaanye okuta. Katonda ow'ekisa ekigambo kyo kyokedde gye tuli nga kigamba nti kubanga Katonda waffe gwe muliro ogwokya. Yokyayokya ekyakwata olubuto lw'omukyalo oyo, yokyayokya ekyakwata olubuto lw'omukyalo oyo, ekyakwata n'abaana ye nkirumbagana ku makya ga leero nkiteekako omuliro gwo Mukama gukyokye atoole obujulizi. Lumbagana ekyakwata abavubuka bonna, lumbagana ekyakwata abakyala n'abaami nga bavubuka, abo abasingo abakyalemeddwa okulabika, abakyalemeddwa okulaba ababeezi baabwe naye nga waliwo ekyabakwata mu nsi ey'omwoyo ne buliwo. Katonda ow'ekisa ekyabakwata tukirumbagana, tukyokya n'omuliro gwo. Oyogedde noga nti Katonda waffe gwe muliro gwokya. Kyenva nsindika ekigambo kyo, nsindika gwe kennyini oyo kyekyo ekyakwata omukyala n'omwami nga bali eyo alemeddwa okufuna omubeezi. Buli ekyamukwata kimute, kyokebwa. Tukyokya n'omuliro gwo ogw'omwoyo omutukuvu, omuliro gukyokye. Katonda ow'ekisa njokyayo ky'obwavu obujja bulumbagana. Buli mukyala na lumwami ali eyo n'abaako kyatandika ne kifa. Abamu baali batandise bizinesi mu mwaka guno nga gutandika, laba ebintu ne bijja ne wagwawo embeera era ne byali atandise byonna byafa. Katonda ow'ekisa ekijja kikwata ebintu bye ne byonooneka ne bicyankalana. Tukirumbagana n'omuliro, oli muliro ogwokya. Kyokebwe kife. Ekikwata obwongo bw'omukyalo oyo, ekikwata amagezi ge, ekikwata okutegeera kwe, ekikwata omukisa gwe. Tukirumbagana Mukama, tukirumbagana. Kyokebwe kife mu linnya lyo Yesu. Kwe kusaba kwange Mukama ekyakwata obulamu bw'oyo omukyala nga tava ku levo gy'aliko, ekyakwata amagenda ge. Katonda ow'ekisa tukirumbagana ku makya ga leero. Oyogera mu kigambo kyo Mukama Ebulaniya essula eya 12 olunyiri olwa 24 nti kubanga Katonda waffe gwe muliro gwokya. Katonda ow'ekisa yokyayokya buli mbeera eri bakyala n'abaami, yokyayokya Mukama, yokyayokya obwavu obujja bulondoola okuva ku bukojja, okuva ku busenga, obwavu obumu bwa ndagaano. Abamu endagaano bazikolera mu masabo abajjajja bajjajjaabwe nga waliwo ebikyakutte, waliwo ebikyalemye. Ebyo Mukama tubirumbagana, tubyokya. Obwavu obuva ku kika, obwavu obuva ku busenga, obwavu obuva ku bukojja tubulumbagana n'omuliro. Katonda ow'ekisa yokya buli nkola ez'omulabe sitaani ezibadde zikyasibya abakyala n'abaami. Yokya. Nsindika omuliro gwo Mukama, nsindika gwe Katonda ow'ekisa kubanga oli muliro ogwokya. Yokya ebikyakutta obulamu bw'oyo omukyala, yokya ebikyakutta amagenda ge, yokya ebikyakutta omukisa gwe. Yokya Katonda omulungi, Katonda ow'ekisa, Katonda gwatuwadde ekisa atukumye nga tukyali balamu. Ebibadde bya sitaani ebyatukwata birukwata, birwesinga, byonna tubirumbagana n'omuliro gwo. Byokebwe biveewo
byokebwe wabeewo obujulizi mukama wabeewo obujulizi mu kuyita mu kusaba kuno wabeewo obujulizi eri omukyala n'omwami wakati mu kusaba kuno yongera okusaba yongera okwokya gwali eyo ng'owuliriza morning breakfast naye ng'olina ebyakwata ebyo ebikuleetera ebirooto ebibi tulumbagana buli galooto gabi agalooto g'omulabe sitaani agalooto agalyanko emyoyo gy'ekizikiza egikwata omukyala n'omwami tugirumbagana tugisindikako omuliro tugikoowolyako omuliro gwa mukama waffe yesu kristo gugyokye mu linnya lyo yesu amiina ayagala okuloka teeka emikono bbanga gamba nti ayi yesu nsikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose amannya gange gano googere gaddemu nate neera gaddemu mugambe nti ayi yesu amannya gange gano gajje mu bitabo by'okufa amangu ebitabo eby'endwadde ebitabo by'okusiraana ogawandiike mu kitabo eky'obulamu n'omukisa n'okuwangaala azeemu ebigambo ebyo oli mulokole ddala era w'ofuna kanisa ng'oli awo kumpi gendayo bagende nti nalokose bagendako buli ekiddako bagambe bakutwale gye babatiriza bakubatirize katonda ow'ekisa agenda kukulwanirira ye gwe muliro okwokya tayokya gwe muntu kuggwawo naye ebyo sitaani yabadde yateeka mu maaso go byagenda okwokya mu bulamu bwo olyoka olaba omukono gwa katonda olaba omukisa gwe olaba amakubo ge alyoka akuyimuse akugye ku levo gy'oliko akuteeke ku levo endala ye katonda ataggwawo ye katonda atonda buli lunaku ye katonda oyo atakyuka naye akyusa omuntu n'amugya mu levo gye badde bamanyiddeko amuteeka mu levo n'amuteeka ku levo endala mukama abampeera ennyo omukisa abanjagalire olunaku olulungi Emmanuel